Well, kituufu nabbiddwa. Era ng'omuntu abbiddwa nga kyobbiddwako kikyo. Ogenda ku poliisi n'owaaba. Nange bwe nabbiddwa nagenze ne ntegeeza poliisi. Katonda nankwatirwa ekiseera mwebaza. Poliisi n'esitukiramu. Njagala bebaza abas flying squad, CID na bonna. Ne bayiga ababbi ne babafuna. Twabadde tukyali mu muyiggo ogwo ne nfuna essimu ey'amawulire ambuuza wa ebigenze bitya. Kwanza bituufu naye tukyabayigga sooka oleke ssente za nze olw'okuba abamu baabadde alerted miliyoni 3 tetuziraba. So abbiddwa, I am a victim of theft. Ebimu ku social media mbadde mbiraba mbigoberera. Nze ndowooza nti buli muntu bw'aba ng'afunye obuzibu ng'obwo mu nsi y'abantu balamu bamusaasira asaasirwa. Nebaza Katonda nti nafukamidde ne mpita ne mmukaabirira ne mugaa Katonda wange okimanyi nti zino ssente zange saazibba ntuyo zange era okimanyi nti nnina ebizibu bingi ebizeetaaga. Nsaba ababbi bano bakomyewo ssente zange. Ne nsaba ne nsigala mu kukkiriza. Ne nkolagana ne poliisi gye nziramu okwebaza ne babayigga ne babakwata ne bazzaako sofa ze bazzizaako poliisi entegeezezza nti ezirina. Poliisi nga mmaze okugyebaza waliwo ekintu kimu kye nkukkuluma ku bantu babiri. Nti poliisi yennyini ng'essente zikyayiggibwa nga n'abantu bennyini bakyayiggibwa okubisaasaanya abamu ku bazirina ne beeyongerayo tekyabadde kirungi tekyanyiridde wadde nga mmaze obbasiima. Ekyokubiri okuteeka okwerinda kwange mu matigga. Kituufu ssente zino nabadde nazo nga nina bye ŋŋendo zikozesa zimale ebimu ku bizibu byange n'amabanja agammanjibwa. Nisibira na sente buli lunaku. Olunaku lumu omubbi ajja kuntunuulira ng'alowooza nti mbeera ne sente nfuuke target. So byoga poliisi teyafuddeyo ku complainant waayo security ye. Ndowooza nti lapses ezifaanana bwe zityo in future bazi bandibadde beewala gaps ezifaanana bwe zityo. Sirina kye nkweka. Muntu okubiri gwe nemulugunyako yoyo yaddidde nze victim ate ne nfuuka ekisekererwa. Mu mateeka ga Uganda amawandiike ne mu mateeka g'obuntu bulamu ag'okutegeera tewaliyo kyenkwesa ssente zange. Amateeka gagaana oyo azibba ne bw'aba azisanze mu luggya okuzibba. Kutegeera okwa bulijjo prudence kwe kugambisa nti twekisize akira tunamma era nange nekisiza kubanga tebazibba nga bayita mu dirisa eriggule wabula oli yakozesa omukisa gw'omulimu gwe ntutte emmotoka yange okugyoza nga mu mmotoka mwendi ntuddemu naye ndi ku simu n'ateeking advantage n'atwala ssente zange nemba nga sisobola kugenda kusasula bye nnina kusasula kugula bye nnina kugula. Ekyo kimenya ndowooza nti yes abantu tebalina kutambula na nsimbi nyingi era mu standard zaffe za Uganda ssente ezo nnyingi naye ekyabadde kigendererwa kyange si kutambula nazo wabula buli nsimbi kugisaasaanya nga ngiteeka weyina okugenda. Ekyokubiri abbye tagenda ku poliisi. Nze nagenda ku poliisi ng'abbiddwa. Ekyokusatu abakulembeze bammwe nabo baba n'ebyabwe. Sikkiriziganya na muntu ayina ndowooza nti bw'obeera omubaka wa paalamenti toyina kuba na bibyo. Tubeera ne property ebikalu bye tutunda. Tubeera ne business ze tukola. Tuyina n'omusaala nze nina n'omusaala mu paalamenti. All that is money.
era okuvanga sinabera member wa parliament mbadde enkola n'emikono gyange nebaza Katonda nti nze sina muntu yenna ngamba nti nina ekikumi kye mu nsawo yange buli sente gye nnina buli kintu kye nnina kiri declared EYGG so saagala muntu kunsonyiwaza nti kubanga banzibye ate nkwatibwe ensonyi in fact kiswazo yiyanzibye yayina okubeera n'ensonyi kubanga yanzibye abanfudde ekyokusekerera kubanga nabbiddwa siyinza kubaagaliza kyekimu kubanga I am a different brand siringa bo mbasabira busabizi Katonda ekisuuka abawe ate bwaba abawadde bafunemu bakole ebirungi ebyamagezi Katonda gwe nneebaza olw'okunnyamba era gwe nzikiriza nti n'ezisigaddeyo ajja kuzinoonya gye ziri nagamba abavubuka be nasisinkana ku washing bay nti zino ensimbi mulowooza nti muzibbye naye ze nsinza Katonda omulamu era mmulaajanidde mukoowodde agenda kunoonya ssente zange gye ziri era wano we tuli Katonda nze Katonda gwe nsinza emisana gwe nsinza n'ekiro sikyusa Katonda owange simugattako olwekyo nina okukkiriza nti nja kubeera muwanguzi mu byonna era ne bwe zibanga zibuze ezisigadde kyabadde kisoboka omuntu okujja okunziba n'antema oba nankuba akatayimbwa oba essasi naye ndi mulamu ekitatta muyima kale ekitatta muganda tekimumalaako bibye n'olwekyo nkyakola nja kufuna ne sente endala mwebale kanye ku kintu kimu you do not victimize a victim.